makumbi chia kora inga yochia oruira okochia etali boyoche tali omuganda aluyita gundi atoche doruira kati buno obuvako obabusamuko obutegedde obablack obujane bukugwira obane denge oluvuvuvu obutegedde obungoyocheza omuganda aluyita oruira ngabocha bwayocha banonye chide tulifenna nkulira banonye chide ngachirabikako kati yao abataka abali olagamba manya yocheza buba fumbu mamansu kidogo obuntu obumanya olinga ngaba olinga yabocheza anofena butudugaza paka nti makumbi awajeri nyeri akayira kayira ayocheza oluyira awajeri nya era nenge mugye bubeno neje tuli linya litumibwa mchika ekyembogo era omukulu wechika ekyo owembogo wakasolya ye kayira Yes, basebo ne banyabo abali ku mkutu gwa Pearl One Extra. Frank Ntambi Wayne Balkeza, the youngest East African professor, nkomyewo nate ne program ya feno empya Buganda Lwazi ngeno episode ya kusatu eranga ndino omukulu gutwali nayo kulunaku luli omukulu Robert Kavumaka Sagango nonno kakensa naddala ku nsonga ezikwatagana n'olulimi ebyafaayo ennono kyekirala kasachiberanga lulimi obuwangwa neno bitambulira wamu kati kugatana ebyafaayo kuba nebya Uganda tubizingira muyenna nebihana bya Uganda tubizingira tena bakuweza myaka 10 eri myaka nkaga ntanise gwa nkaga mugumu nti Buganda olwefuka di Uganda okusokera da kansoko kubala musako banaffe abayisiramu olwaleero lwa kutaano assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mukulikeyo mujuma ate omuganda aluyita nagawonye Friday olwokutaano eki ye nagawonye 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 kibba kijja ku kyekyo eryo lyali kugamba mu bakyala abaali abalimi omanyi babanga ne nga bolaba abazungu balina St. Michael St. Anne n'abaganda balina abantu abenkiza bakola ebintu eby'amaanyi ne babateekamu amannya ago kati abo bwewandiise ba saints ba saints eyo yali mukyala nga yomu kubabaza ennyo emmere era oyo bwaba lubaali lubaali avunaanyizibwa kubaza eki emmere nagawonye nagawonye linnya lya kikyala kitegeeza omukyala oli yali mulimi nnyo ngaabaza kati mu abazungu mukiyita ba saints ffe tuyina balubaali balubaali tujja tuukayo nno mbalubaali simanyi mizimu misambwa abantu babyawula ti the youngest professor yes mu east africa mu east africa Profesa Simakula kiwano ku mmanyi yalinga yesimba uko saidize yiyo mmanyi yajanga nyone yekitike yes yafuna ba profesa atanaweza miaka 3 atanaweza miaka 3 mukugu mu byafayo yaliko ba ne mbaka wa Uganda waliwo nakatabuke yake ya wakale ka Buganda ne bika yaye amanyi yoyo Profesa Simakula kiwanuka Matia achali active mwali ne bamutya nnyo na Uganda batya nnyo abantu abajvayo ati ne babe kubira nenga mukugu mu byafayo nange bagenda kunkuba sawa yona mukama ngaye mbezi tibajja kukuba batya omayi buloko lange ekintu nga tewali yakuwakanya ate kibanga kusamba mpira nga temuli mu goro temuli mu akutema temuli goro temuli ya kuchallenge nga tugunyuma katwe bazanya aba abantu wadde okuwabula mu program ya so yasokera ddala neyo kubiri aha ne batuwabula yatwagala okwongera baga nti mutuwabule kati bawene namba eno basindikanga ko kuwabula ku WhatsApp yes eri 0782 11 mukagemu 75 ye namba yo sindika etukira kunze okuba omwo okusindika no tubuza kyo ddala ku kumula mwagwa fegu ogwa Buganda Lwazi obadde okyatubulira nti Friday nagawonye kato omwezi gwe tulimu gwa kusatu gwe bayita batya mugula nsigo mubagulire ensigo ne baweete kateeka kati ate kafumula mpa ogwe mpuli gwe guddako ogwo kuna ate wali ogwe bayita mutunda simanyi yonna tujja bisanga okusinzira kuna ku tuna bantu kase kirungi ate oyinza okudduka n'ekiwagu ng'ate enkota nayo tosobola kati bagumi essebo babeerewo bajja kubima yessebo so abatulaba tukyalinako episode zibiri esooka twali twogera ku kabaka kintu episode yaffe yaggulirawo ddala Buganda Lwazi then episode eyokubiri twali twogera ku kwa byolumbe
nebirala tebyagwayo tebyagwayo ko masi yes Luganda lugazi nyo wangwa bugazi tusana ko busonyi katwa twayogera ku namwandu tetwayogera ku bakoza bano abajwa mimuje bakoleje jyo kulutinga bakojjabo byona tujabiyogera so basebo ne banyabo no lunako lwalyo tuzeno mulamwa omupya abasinga ku mwana dalaba Buganda buli omaina java buli omaina ekika kyavam so tugenda kubeda tutandika kubalanga tubanyonyola kubikabya mwe mwe muline eyo bebaba Bituna anonyereza ngako nga tubabulya chechiri nebi banatusindikira wali gukisiwa wali mkwano wa mutakasiri Abdu yes abira omunde bayangambye envuma envuma ajirinze manya abe envuma bebate mu mugoddamula omugoddamula ugu kwasi wakatiki katikira ramugwa rakabaka yes kati abo nabo bayine byo ebiyafayo byinji byafayo byinji so era namugambye gwe kakana yes so obumu kubaka be nafunye okuva mu family ya mwami Kyagulanyi Robert Center waliwo sister we nesebo yaberanga mwanyina olulimi Oluganda ye mwanyina mwanyina bamuyita Irene Kayemba mpulira ne Kayemba nti yawaseri babamu yafumbirwe eri si Kayemba naye wa kikacha Kyambogo Kyambogo iba Kyagulanyi Kyambogo banyanzi toba wulira kyamani so mchalo oyo kyamani yagwa mbintu Rampola bintu bya ashina mwechi. Yes. So mchalo Irene yasanyuse nyo show ya feno na ngamba naye abadasa banga tunabagenda wala nyo. Hey. Ekika kya bwabembogo omusajja oyo go wale senta mbi nsaba beko byachogera ko kubanga kati famu tuzadde abaana balina okumanya ebika byabwe nebiringange byo ngate masomero olumu. Tebafuna mukisa kubera nga babi basomesa babasomesa okwe jibasobodi n'olumu nti n'abaana benyini bayinza Luganda nga subject kubanga babiyiga basoma birala naye nga mushonge eno ate baba bajja kuyiga okusoma okusoma paka ku dayiri ya haya yes n'okunoonyereza okunoonyereza kutukoze yes so nga tusabale unako olwaliro mukulu Kasaga Kavuma twogere ku kika ekyembogo embogo emboge yo Mbogonji manyi ebaya kulanga enti ebaya kulanga enti nge ina mayembe gana agewe tambwega nyeza kulaga bwe yasanga ngente kutali ezikola ke mikole ezitomera bwe ziba nnume ezitomera nezita abachala tebatomera chala tebamukuba era ekisolo ekitonde kibale kikuba omukazi abadde muntu ekitonde ekisajja ebirala byonna byonna seddume lwana na seddume yetu kubiza n'abasajja abali bo uli anga mukazi wakunyiziza funa yo musajja wawe mwepike mu yee ngale sirimu nsonga za muzi atya cho malira ke chimeri naye omukazi tali bokubwa omukazi takubwa ne bwe banko ko wale ayikongerwa na segwangirwa na nensera ate naye kati embogo bwe sanga ente kutali ejoga sedume zona zonne ente zikona nezita newe kabaka yana abachala ne batwala chovwa mu mwenterezo wala banga gifana ng'embogo nize wakutali Iliembogo ya jiri mnila. Okay. Na ye, kati tuchitani kideru dawe chikecho. Echikachembogo. Set up nda echikeche dirwa. Echikeche dirwa. Chivawa. Chiva kuchintu. Chitani kukaba kachintu. Gutuwa yogera ku. Wa malo kulie ngoma. Ibi hata ndi kwa. Ukutonde mwawo. Bonobo kozo ukuno nyeleza. Okutali ku okuwandi ike. N'okwefu mintiliza kwebio. Abagande chava tandisa webika. Kukuma butonde. Kukuma butonde wae bwa government erwanagana nebyo yanade itamufi yabatigiri bintu byennono ngabola abali baganti omutigo afete mugutema kale mba mugutemi muzeo sente tuzimbo tusimbo muchi omulala chovuna abagama nganti eche chibira katwaita afforestation ekibira kasaga chiri saidize cha gweyo cha bampologo je chiri cho ekibira kasaga bitemi etemi na yenga enazi kuno tojja mulukuna jambia Ojamu lwagudde kukuma butonde kutatira buki butonde akati nemiziro gyatandikibwa olwansonga eyo fena tuleme kulya buli kimu embizi bangamba ekisolo ekisinga okulya buli kimu kyokyo ekisanga kikirya ne chupa gye kireka mu ttaka yo bagyeddira ekyupa embizi tetwagisiima so kya butonde tetwagisiima fe anti Buganda nawe ogimanyi ekyo tebakisiima kyeddira munange kumulembe gwa Kabaka Kintu nga omutaka makumbi ye mutandisi w'ekika kyaki Kyembogo kitandikira ku ye kati omwaka go emyaka gyose ogyatakye Kabaka Kintu ateberezebwa okulya Obuganda nga wangula mukulu we Bwemba Musota ye wa Buganda eri mu 1300 awo nga 12
abawanuza bagamba naba wandise kati abatu singa wakati yao era yakulembera paka 10 mu 3 nga mwana kati ente bajirekira mutabani we chwanabaka chwanabaka oyo tujjo okogera ko mase eyo kati chwanabaka nga ali kunamulondo yafuna okusomozebwa yazala balangira banji yazala omulangira ogu omu yabalabali bambejja era omulangira ogu bayita kalemera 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 baba mwemuva kalema eyo dala mano kalemera kalemera era linyabalangira bali tuma kati kalemera nga ajja omwo mwana avubuse vubukali ya miaka 18-19 ajja bagamba mwaina eshama cheyatta ne muko mutaka walusimbi walusimbi uyu mukuru wechika chachi chefumbe kati ensonga nga bazitwale wakabaka ngomanya abataka ebiseere byensiti abantu bali nga bangi nga batula nga bagamba omwana ono engeri gye yazizza omusango bote bakubanga ngomumpo yali mulangira alinze nawo bimanyi crown prince nga Charles wabadde bungereza kati abaganda balina enkola nti kabaka bwaba alina omusango engeri gye atusowaganyemu n'abataka oba omulangira yenna aliwa okuliwa kyeki eri omuntu oyo ye fine ye fine engasi balaba ba traffic ba kuandika kipapula wafuze ubi engasi iyo mu Luganda luliki bajo okuliwa okuliwa kantanyi wakwasobezza kantanyi sobezza ne kati fine ye kiki gambo kyo luzungu abantu musomi kati ekyo yes bakitegedde ekyo kati omu kabaka byaliwa singa aba asowaganye mu nabataka obo omulangira obo mumbeje bibaita olufubanja olufubanja byawukana kati biwereddwa ekitiibwa biwereddwa ekitiibwa tugeze gwe ntambi obadde kati kiro mukama waba onawo ne mugira mwa kati nabaga nokaba bataka nabatu nabaga nti mutufu ntambi yade mutufu wade saba sajja kati kasajja na agamba nti musajja wangi nkuwadde ttaka wali magonga nasima kati ekyo kyaba kuliye lubo olufubanja olufubanja kati omulangira kalemera bamugamba oyina biwasobezza ku mutaka wa lusimbi akuli ekika kyaki kyefumbe otebereza okuba nti wazanye matatu n'omu ku bakyala be kyanisi kyanisi obitegeera manya oluganda lunene olaba bwetuwumba ebintu bulungi n'obiwumba omwana oliwo emyaka 12 aba nga alyawo sebata mu lulimba lwa bamulyasooka yagamba nti ffe waffe tetuzanya kyanisi na muka mwana kitegedde tunayitanga babiri naye bwe luggwayo ng'akulabyeko akawala anti abalabye mwanyoko atali kukubira mukwano gwa fulana babiri aba akwagala kakati omulangira bamusindika agende ebunyolo bunyolo gwetwogerako ebiseera ebyo alyawo mugomba ebitundu ebyawubwekula tanabakubongerayo enyago zansekekera buganda yeryeri gemu ku masaza agazaawo abazungu bali bongedde ku buganda Buganga izi nebuyaga tuli bisanga maso yes, kakati omwana agende wa tatawe winyi tatawe omuto kwa mutu gambo oyo yazala omwana yagenda natani ko bakabaka bwawa bwe bunyoro amutu gambo ekibonerezo genda akwata mu ebibiye agenda afune byana akola kwabanga kukola amuno genda kucheyo akomewo byana aliwa bayita olufubanja bibali bamutumye mwe byo mbamu ebyokwewunda ebigolodi ebintu bibaddingawo ebibumbe ebirungi ebibajje ebirungi munange omwana ng'agenda kati mukugenda yawerekerwako abataka nomanyi munaye yali mulangira otuletera ekika kyembogo mutayinza okwebuza n'agamba musajja atutwalawo eno bamuwerekedde mubamuwerekera mwalimu ne Sebuganda ani Sebuganda yoyo oluvannyuma yafuuka namuguzi era muli kimanya maaso eyo lwaki yafuuka namuguzi yoyo akuli ekika kyaffe ekyeba empologoma y'omu kubawerekera omulangira omu nga wenagamba era engeri abalangira abempologoma gye bava ku luyi olulangira kitegeeza yalinga kumpi n'olubiri bamugamba genda owerekere omulangira agende watatawo omuto winyi anoonye ebyokuliwa omutaka wa lusimbi mubalala bamuwerekera mwe mwalina omukulu w'ekika ekyembogo nga ye makumbi ebiseera ebyo yali ani makumbi tannafuna lino lya kayiira ogenda lifuna mu maaso awo n'abalala omwali nabugwamu omwali ne katumba yennyini katumba yali akulya ekika kyenkima
Ngatana fuka mugema. Na vyo jabi manyalwachi ya fuka mugema. Mpulida. Munange. Bwagenda. Ngabagenda. Ngabagenda bunyolo. Ngabagenda bunyolo. Na kumanyo mwano uli ya limu luanyi. Eyo enda kuzinu wabu nagandi mumbi wa iye ya linganga ya masasi mwegari. Buya tuke ili. Atela na teshama. Nani? Ne mchala. Ne mzana wanyana. Oi. Mwala wa mugalule chisozi. Uwensene ni. Later today, Ungas, atengo mzana yali yafumbiro le wakabaka winyi. Juu ya kabaka winyi, wafude no mbalangira be Buganda. Alibu nyolo. Iro mwana ngazana na matatu. Matatu. Simu mwavu mbalangira ya meru so Buganda ate. Chofuna mwana wabanga inabi yasobeze waka kuvile gwitata. Obanga inabi yasobeze uumbiri nanga. Nakuzaba ine mize. Komanya. Kujio kujamu embute vyo. Tebinyuma. Tebinyuma. Kale mwa msobeza. Chiba chue denti yasobeza na ye. Waba inokuba we chidaka ate. Omwana nga temuva mwulangira ate. Uvanyumi ya kumaona ali ngoma. Tuliba buli nga tuluse kamaka chimera. Yesebo. Kati omulangira oyo kalemera azaala omulangira mu muzaana owebunyolo owatatawo omuto winyi winyolo abiwulira nanyiga nagamba omwana bamuzaala bakatwale bakasule kuki kutale kutale wali wali we kidiba kasule yo kadiba bawo kasula teyakasula ebimuto wangu olwo obudde teyakasula bawo yakateeka kutesa ku kidiba nakatono katumba owenchima yali eliye munyolo akola gwa kubumba afudde na bawe kiddo mulangira banonyo okola ebi banazza baliwe yakola gwa kubumba katumba agenda okujja eri ayina no mukyala katumba yafuka musajja wayo ngalaba akana akana ngakajjawo ngakatwaya mukyala we ngamune nozo omwana kito ki kino kibibi oluyika bako oliwe munyolo abagambe nti mumusule muki nga yali nga ye mukaka funti omwana otajja fili eyo munaye katumba nga mutwala nebirabe tuli babulya masa awo awo we wave ekinyusi njagado bakoonera ku katumba nikanso kendekewo lwaki katumba bwe koma we Buganda nga bakomyewo nekimera ekimera agenda okulya engoma yawe bwe wamugema n'okufuuka jjajja wa Buganda olw'okusobola okutaasa omwana oli oluvannyuma yavaamu olio kati olutambula olw'obwakabaka nenzizayo ku mbogo yesebo olw'okuba nti omulangira oli kimera azaaliddwa ebunyolo yatuuka ekiseera ng'eno kywannabaka ajja omukono mu ngabo tewali mulangira alina kulya ngoma nakku yakuuma entebe yali mukakabaka eyali omuzaana wa kabaka kywannabaka ate agikuuma sebwana naye ajyewaŋŋamizaako sebwana oyo yemukulu w'essaza lya wano ery'ebusiro abeera sebwana munnange nga bawulira amawuli nga bagatuuka eri kuba lyabeeri nti omulangira ono yazaalibwa eno omusaayi bwe gwawa gwe Buganda ye. Kwata atawe Kalemera. Yavawa Buganda. Buganda. Ari Kalemera yali afunye n'ebirwadde. Kubera mu koma wo yafira mu kkubo. Mulangira Kalemera yaserera mu kkubo. Era waliwo ku lw'emiti ya naawo bwe muba munoonyereza wali oluwanga lwe baaluterika. Munnange ne makumbi nga bwe ndagaye nti yagenderako eri ebunyolo. Kati bajja nga basitudde makumbi yasinga okukola omulimu gw'okuteeka kabaka ku kibegabega omulangira omuto ajja okulya engoma ekirenzi kito kiri myaka ndowooza nga mukaaga n'ekitundu bakireese olwo bava ebunyolo kivaayo ne mukulu waakyo oluvannyuma yawe bwe linnya eryansamba e Buganda avaamu ekika ky'engabi naye tulituuka nga tutuuse ku kika ky'engabi lwaki bamuyita nsamba yalina endege kuno naye nga ye mukulu waani wakimera mu maama eri ebunyolo naye nga kimera azaaliddwa mulangira w'e Buganda naye nga n'oli nsamba agamaze muto wange baba mutwala nange gye ŋŋenda naye ngolwa myaka meke yo agamba oyo ye mukulu mwali myaka noza 13 nasobola okwesa agamba zinjja ali ne mama bwe omu omuzana wanyana olubasi bakirote balaga bakomewo wa e Buganda kati omutaka makumbi yakola gwa kukaza kaza saba sajja oboko ito kumukongoja mulangira kimera namuleta bajjanga basula nga bobimanyi nga basula tewali nga bomotoka paka baba bali awo nga batuuse e Buganda olwo namulondo nakku mukazi wattu ali awo sebwana yajyewaŋŋamyako sebwana tali mulangira wabula mukulu wa saza lyawa eri ebusiro
munaye nakuki yakola yali mukazi mugezi nga agenda agamba sebwana asobola kuva ku mtebe nti wali wabagenyi bagenda kujja naye bajja kwagala basange kuki kuwankaki w'olubiri ko sebwana nti ye banajja sawa mekanga mugamba natira sebwana nga akirira wa wansi kulinda baki bagenyi ebyo mbyangu iza mbisiza mbwangu lwakadde watwagala wali njija kukinyusi kali sebwana bwakirira wansi bano bayita manju nibate kumulangira kunna mulungu sebwana agenda ogira ati ngembutu zikola ki zivuga awo wava olugero olugamba nti omugenyi omusulizi yagobya sebwana kuki ku ntebe omugenyi omusulize ati nakuyalimbe kumala ennaku nga bali bajja bamusembasembisa namugamba olwabagenyi babeeyi baagala kusanga ku mulyango naye bajja kujja ngaolunaku terutuuka batelutuuka paka lwebagira batuuse endozanga wali ononaku owefumbi nagamba sebo genda wali obanirize bano omulangira bamuyisa mmanju ate ebyedda wagenda kasembutu zaavuganga nga gwe bakuwambye wakabaka bwabanga bwakolaki bwakulwanira nebakirwanire bakitugamba bwangamiza bwewangamya kubate yali muki teyali mulangira kati nkuzaayo mu lugendo oluli olubajja ebunyolo katumba omutegedde engeri gyafuukamu mugema obwajjajje bwa buganda abujjamu kutaasa omulangira oli n'ekika kyenkima bwe tuba tukituuseeko tuliddamu ne tubyogera olwono makumbi azaawe akongojja omuki omulangira tatambula bamusitulanga nga omanyi era omwana omuto era ne bwe twabanga mu ntalo era obwana obuto mukaweeka kati bunnaye batuuka emugulu awo woowulira ab'embogo we basibuka kimera yayagalanga nnyo embwa ye ngaomanyi abaana abato onalabyewo omwana ayagala embwa ayagala embwa banna agiwe weeta buli kiseera kati n'ekimera bwe yali embwa bagisiba ekidde eba n'ekidde kyekigikuuma bweba edduka omanye nti embwa yange eriruddawa wali ne mukuyigga omanya kkivugira ate era bw'ogikwata bw'oti baabaganda tebagisibanga mumuguwa kati bweba tuyagala erume muntu ekidde kyabanga mu kiwato kyayo era tisobola kudduka ebeera eri awo ekide kyembwa yakimera omulangira ava ebunyolo embwa bwe yabaisimatutako bweti negenda yinaku yali egoba ndoozi erabye oba kamyu ekide nekikolaki nekivuga nekibula kigivaamu kisowotoka kati ng'ate embwa eyo eyagalwa nnyo munange ebula emaze bajja nkalazekabagize omanye ebibeera waawo mwena buli omwagamba nekiki basinga kunoonya kidde kuba embwa tesobola kubula ku mukama waayo emala n'ekomawo wabula ekidde makumbi kyeyakola ng'ayokya oluyiira okwokya ettale bw'oyokya ettale omuganda aluyita gundi atwokyedde oluyiira kati buno obuvaako obuba busamuka obutegedde obwa bulaka obujja ne bukugwira obwanadde ngeo oluvuuvuvu obutegedde obwo ng'oyokyezza omuganda lwayita oluyiira nga bookya bwe baayokya banoonye ekide tuli ffenna nkuwulira banoonye ekide nga kirabikako kati awo abataka abaali olwo bagamba maani ayokyezza bubamansukidde obwo obuntu obwo omanye era oli nga yabookyeza wano ffenna butuddugaza baga nti makumbi awajja erinnya eryakayiira ayokyeza oluyiira awajja erinnya era nenye buva eno ne gyetuli linnya lituumibwa mu kika ekyembogo era omukulu w'ekika ekyo ow'embogo wa kasolya ye kayiira kati avuddeyo eri nga ye makumbi ekitiibwa kali afunye ekyakayiira kayinnya we liva era akabbiro ndeere ndeere bwe butiko kika kya butiko kuba ebika by'obutiko bingi ebingi mulimu obubaala mulimu gudu mulimu gana makaŋŋango mulimu nakyebowa wali obulabyekubnamanyasigawulirangaobonabika kati endeere bwe butiko obumera awantu we baba bayokyeza oluyiira katiafuuka mweninza okuwulira waliwo ensinkano yonayona nti basinkana embogo nti yiino katujja eddire era nga bwe nakunyonnyolako ku mpologoma nti omuntu nga yakajja ku nsi yali nga ayiiya nga n'ebyokulya asooka n'alyako olumu oba yawanga nsolo oba biki okulaba oba kiramu oba kinamuwonya oba tekikola eki era gwali muyiggo nga gukulembeddwamu
makumbi yafuka kayira kayiro libo tuganda nebagwa kungo nebagwa kumbogo ogisobola olaba nowe muntu agisobola kali gwetebelizamu katulanya agisobola ajimege ebisere bisinga abasajja babanga bagezi babanga n'entula baziteganga kali bambi ekitula bwekijikwata olwefumu nakola ki nafumita naye okakana otelojia bane kuchana ine yebisolo discovery channel national olabe te olabe so kutempologoma ejigira bwete jebe kali ata abantu kati munaye yiwavu kwedira era kwavanga kyavanga mukuyiga kati basalanga wonga batisaga andi kine ngeri je kitukoze bwetuti akifuvuke muganda wafe cyabana mu kirumba abana abazukuru te mu kirumbanga mu kireke nabwe nagambi kwatanika nti amakolo amakusika agali mu kwedire mu kuteka we mizire ejo kukuma butonde kukuma butonde twabwe bisolerimu ngabo binonya to biraba engeri agira ko muzu nebo jinonya wano mu matali tali gana agawa ni wafi oyinzo obutajifuna kali no yebyo kati agamu kumanya endero jitegede endero kikacha katiko akamere wo chezo lira bakabiro eke kabiro akabiro kitegeze ekintu era eke chota yununa ndiko tojja kirya ninayo kiba kikuzira ne kati mu bikaba liyo kikache cha gundi chendere ahate chiri kuba ibike bimumbi enda ba tikadola bafabe njovu tudira ndo akabiro mvubu deno sanga abemvubu bosi manyi bakabiro njovu kakati tekiri iyo isebo kati mwecho wanu mkwano weruanyaga kula mkatali ichibuye bambi ayurumu tuwa ituogira kuna ina ngamba tene ichirada bulichindisho nacho nechoke duwako ngoluira bachokedde mu luira ero wembogo tashiria kali mkulu kasagoru akadde kwanga ogambye ebintu bino bigazi bigazi ndenza omuntu ali eyo wandi munono wandi mu bulide ko kumanyaga abantu abato tumufa bedira ekika kyembogo ongamaliriza wali omulangira bamulese azamweka yani ye makumbi awo bajjo basekayiba oba sekayiba sekayiba yo ya Kongo jakabaka bebandi ba sekayiba bwebwa chechitibwa chechitibwa yo akongo jakabaka era abembogo omulimu gwabwe gwabawe Kongo jakatandika Kongo jakabaka nono wafe aliko wechitibwa era ino era abayino mu Kongo jabambogo si wabagenze nagabi sibao mu kumikoro jonna yonna abamu Kongo kasaji bajabu yabu wangu abamu Kongo ja bambogo agamu kumanya agamanyi ha tonza kugera kumanya gabambogo notayogera kuchagulanyi center chagulanyi center mu olunakuwa tele kusazi alubalu kusazi omwana ayine oluimba lya yime nagamba nti oyo muka eh mu mubimanyi mu abanyuzi yabadde fefe buso omwana ayimbo oyo ni franka ayina weyatuseko namwogera bulala nagamba chagula oyo muka then atwa fe oyo neka ndetondete mitawana akati munnayi waliwo Andrew takome kayira sabalwanyi oh mumanyo yo mukubalo kweta government eh Andrew takome kayira eri wanuzi wabigamba abamanyi byomunda mwe chintu ya singo chikuba ebyo tujagenda yo kati bali bibi amwe byeri mbya bufuzi ibyo bya fenyi eh Andrew takome kayira Andrew takome kayira wambogo kuba watuide da kayira ya makumbi eh nayo yo Andrew takome kayira Oh Professor Edward Dumba Center mu amuya ko abadde mukuru makerera okusoma ya Vice Chancellor wa Sajja muivu era akole yakola ebyantu byankizo nyo mwebyo ate Silva chagula nyifa bani ate onzo kuza Silva chagula ni sawa wandisi abana bamu kadino yafuka na kanso yasoma amateka na akakata abana mukuyimba bamuitanga okimendo yaleta gundi Juliana wamwe Juliana Khanyamos yamwandi ani ani mutegedde mnange waliwo mkwano Dr. Stella Nyanzi kama ndo abiga oh muchala wa mbogo muchala wa mbogo nebya labinji tebiza kugwa kati kugamba onyima family ogamba family ya chagula nyogerera mu ne Nyanzi chairmani Nyanzi Dr. Stella Nyanzi na nganze chali ku family ya chagula bali abakusabye muchala oli Irene Irene esambu zali nyali eri mbogo chairmani ya DLG ya fumbirwa ya ono mwana omuto suubi erinyali ddala yani suubi erembogo nakai mchala wangu mchala misachi nakai alitokosa ndoza misachi asanyu si omukoze bulungi era ajali nde ekika kye kyorugavi Solomon Kampala erinyali yani producer libamuwa oba akyali ne yali manya waliwo ono omuto yani omuto omulenze Shadrack ne yawe lyabwe eh yawe
Yawe yawe, e. Yawe siri yago. Ah, lili mudini. Eh, naye yawe linya lya. Nemumbogo. Eh, linya tufuka lye Buganda. Eh. Eh. Mhm. Linya lya. Era yuli muganda we yawe mu Afrika band. So mkuluka sago lwobudde. Kano ko ko umbya umbya ko kushika Kyembogo chemanyi chinagwa. Kebisa kugwayo. Era chensaba omuchara iri ni Kayemba. Yafunye ko chafunye. Ofunye ke kitono tono. Ategeddo basekayiba. Aha. Naye tujja kukoma waki ate maaseyo tuongere okumanya kiva ku kisi erinnya nga sentamu lyabaawa erinnya kyagula sentamu kadde gava mu ngero entamu enkalero gyazika munno tujazika ane mwajifumba lwali lugero olutegeza aha nayitanga nawe so basebo ne banyabo badde nsaba olunaku olwalero episode eno eyekika Kyembogo tujikomekereze wano wabula nga maaseyo tulikoma waato kubira nga tu kweyongera okutanya mu ngeri omuba endala sebo mukulu kavuma kasaga kibadde nkusaba nakitegeddeko tuno yogerera emikolo nga nsaba enamba yo giddemu yena inaagala okumwogerera omukolo ogwa Buganda mulimu ejo okwanjula mulimu emikolo osumika nungamia alungamia mulungamia wa mikolo banondo zanga ba mupira so mukulu ono mulungamia mu mikolo ejenja ula daraja fita nyimbe kwanjula chala kwa mchala wa ugendeli ku atabalongo ebyo sina sibimanyi tobimanyi okujja ko okubinonyereza akukebitegeza akolo olulimi luyinzo baruzito so mbadde sabo yogere namba yo then bawulye ne social media kubasobola okubalanga bakujja program ya lero nakolo ne komewa wano enamba yesimu nabawade ya WhatsApp eyo yone bwo kubako jidem eri 0782 11 mukagemu musambu 5 amina sebo social media yesebo Kasaga Robert ku Facebook Kasaga Robert ku Twitter at Robert Kasaga 20 at Robert Kasaga 20 Twitter Instagram Arakavuma ekifana nyo kwechiri kifana nyo kwechiri okay. So wasebe ne banyamba den samba subule unaku no rwalero ate tugina kwa tweyongereyo ko era mu program yemu Buganda LWAZI wano ku Pal One Extra ne program endala ezibazi zemba mugendo okulaba akawungezi ko unaku rwalero ne bisera ebigendo kubanga bijja abula mu program ya fe ne dakate abechika chenchima mobe tugenda kubanga tudda ko unaku rwenja yes unaku rwenja tufune ne chenga bi unaku ruliddirira rugave mamba nango wenje uvunja kusaba tubereka tweyongereyo maseyo so kulaka tuna nensi basena kujengo yesebo kulaka tuna nensi yange nsaba tukombe wanona ku rwaliro.